oli kuyugana lifestyle amanya nze sega wa modishit mwebale kulaba na kugobera nteka teka zonna azituba tubateredewo nonno ku 0730 9 mukaga 8 5 mubiri enamba joino okuyita ko go ina ko bacheyo ngo komawo okuva ku cheyo osotu kona kono tugamba njagala mu pickinge muntu ale yonayo nayo na jenaba ndaga nonno tugenda kubanga tutandika enteka tekeyo soon okiwulira yatandise dda abantu batukubira amasimu naye okutuukayo okutandika kikolako aba bookings tugenda tandika namwe then namwe abajja mujje teka teka ya kiseera busera nono amawulira gava kekibuli ekkooti ya sharia yasobodde okubanga egaba ebimu ku byobugagga by'omugenzi Sheikh Nuh Muzaata Bate nono jukira nti Sheikh Nuh Muzaata Bate yagenda okufiira nga tumanyi bakyalabe babiri obabe yali abaddeko nabo ulabo oli ajati bujirita mumujukira oyayitabera mu gwanga kosane Kuluthum kati Kuluthum yomu kubabaddeyo oba ababaddeyo nga kkooti eno egezaako okubanga egabanyamu emmaali ya Muzaata jukira kkooti eno ekulemberwa omwami Sheikh Muhamudu Kibaate Sheikh Muhamudu Kibaate ya kulembera kkooti eno. Kkooti eno si ya gwanga wabula ya sharia. Mwe na mwe na mwe na abagoberera amateeka ga sharia ndoza mugamanyi. Manyiyo nga amateeka mukaaga ku musanvu. Nabafunye obudde nja kujanga babulire. Kati nonno ku Saturday abatuula okwali n'abalala kwaliko Musa Mviri kosane Sheikh Abdallah Bakasembe. Kati nonno baneno batula wansi ne basalawo kubutya eby'obugagga by'omugenzi bigenda okubanga bigabanyizibwa mu bintu bye basalawo okugabanya mwalimu engatto amakanzu amasuti ne motoka ekika kya Prado TX namba UBA 8600D bye basalawo ne bagamba katsoke tugabanya ebyo ne wakoba denti waliwo famu endala eriye yenkoko ebyo byo bagambye tujja ba tubitunuulira omulundi omulala nonno jukira nti eddame omwami Sheikh Nuh Muzaata yaleka yagamba nti nze ebintu byange njagala babigabanye mu nkola eya sharia sharia law eddame yaleka meranga mu bana abagabanye bino ebintu babadde abaana babiri kwabaddeko Shafik Kakembo n'omulalanga manyikiddwa nga Adija na Kakembo agogo na gonna amannya gaba ganjovu jukira omwana Addukidde Kuluthum gwe yazaala Muzaata manyikiddwa nga Anwa Sesanga kigambibwa nti mukiseera kino eno alingawo ndowooza agenda myaka nga 15 wemba sikitegedde bubi kati nonno n'abenganda nabo babaddewo nga balagira ddala nti naffe ku byobugagga twagalako kubanganda kwabaddeko amanyikiddwa nga Musa Kakembo Sharifa Nabitalo Faluk Kirya Fatuma Nasanga Nekawa be babaddewo mbutuufu nga bekkaanya ensonga zino nga baagala bamanye engabanya y'ebintu bya muganda waabwe egenda kubeera eta ku bintu ebirala ebisuubirwa okuba nti bagenda gabanya kuliko ebyapa 30 kosane famu 2 ekagogwa ndoza bamanye ekagogwa mumanyi ebintu by'omugenzi ebyo uyabireka kati nonno yo emmotoka Kuluthum yabuuzizza ate emmotoka Sheikh gye yaleka mu bondi bano bagasseeko ne bagamba nti emmotoka eyo egenda kutundibwa kubanga Sheikh Nuh Muzaata uyagenda okuviira mu bulamu bw'ensi yali yaleka ebbanja lya bukadde 15 so ne bagamba nti tugenda kutunda emmotoka eyo sente zinaavaamu zijja kusasula ndowooza ku mabanja agamubanjibwa kati nonno babadde tebiri bityo omu ku booluganda lwa Sheikh Nuh Muzaata Bate olwokuba nti Kuluthum mu kujja yabadde azze ne kaadi y'emmotoka kosa n'empapula endala ono yakutte ekisumuluzo yabadde atandika yaani ye Faruk Kirya ono ng'asimbula emmotoka mu mmotoka yabaddemu ne Ajat Sharifa
ne bagamba fika tujisimbule tugende nga balinga bagamba nti bafunyeko omugabo gwabwe awo ku lusumu we yagambidde n'agamba nti muddame erya sheikh teyagamba ku nti ab'enganda nabo bafune ekyo mumwakijjeewa era n'agamba nti ne kkooti mu byesazeewo tennasalawo nti nno ab'enganda mugenda funa kino ne kino ne kino kijja kitya nti emmotoka eno mukola ki kijja kitya nti emmotoka eno mwagala kujitwala mu lukujjukujju kati nno wano nga ku lusumu amaze okubalemesa okutwala emmotoka yasazeewo n'agenda ku poliisi y'ebitundu byawo Kate Farao awa makaga Sheikh Muzaata we gali nonno n'asala waggulewo omusango era omusango gwe yaguddewo yakuguddewo ku file number SD67/14/08/2021 n'aggulawo omusango ng'alaga nti mutuufu waliwo empapula n'ebiwandiiko ebimisinga ku mmotoka y'omugenzi kati nonno ebyo byabadde sides eyo abamu ku bavuddeyo ne boogera baagambye nti nno mutuufu engabanya y'ebintu bino eno terazeewo bwenkanya terina kyeraze nti nno omwana ku lusumu gwe yazaala Muzaata oba gwe yazaalira Muzaata nti alina ekintu n'ekimu ky'agenda okufuna tewaliwo kiraga nti alina ky'agenda kufuna n'alaga nti nno omwana ono yeetaaga okusoma tebaleseewo nteekateeka oba nawa akasente we kagenda okuba nga kava akaweerera omwana nonno bo abamu kuba abadde mu kkooti eno abakulu baamugambye nti nno teeka erifuga shariya ku bintu by'omugenzi liraga nti nno omwana tayina kusigala ng'aweererwa ekyo kiba kikakata ku gwe maama we abaasigaddewo era ne bagattako ne bagamba nti omwana oyo asigaddewo bwe banaaba batandise balansinga ebintu ne babibalabala ku lusumu by'alina okufuna era emmaali emu aba alina okukwata ssente n'azizaawo so bamugambye nti nno tekikakata ku etteeka teribakakatako kubeerawo nga baweerera omwana oyo bo baliwo okugabanya maali na bintu jjukira Sheikh Muzaata yafa omwaka ogwaggwa mu December era abamu bagamba nti yali afudde pressure abalala COVID-19 kati ekituufu tekyamanyikwa ki kye yafa naye oluvannyuma lw'okufa kwe kigambibwa okuba nti nno addukidde Kuluthum yali tali mu makaago agali awo Kate Farao e Kawempe yali yavaamu dda nga yagenda emboozi bagenda baziyisa abamu ne bagamba nti yasangibwa na usiboyi abantu ne babiwungeesa mbu Muzaata yali mukambwe nnyo yali yamudduka kugamba emboozi zaali nnyingi nnyo mu kiseera ekyo naye bantu bangi nnyo bavuddeyo ne beemulugunya ne bagamba ensalawo ya kkooti eno mu butuufu ffe tetumatidde omu ku bo ye addukidde Zamzam yagambye nti mwe mugabanya mutya ebintu ne mutalekaawo mpenda omwana mw'asobola kujja kasente kamuweerera okiwulira omukyala mwali badde mumulekawo ne bali badde bizinensi oba kyobaki ekisobola okuvaamu ssente ezimuweerera era yagasseko n'agamba nti nno mu butuufu abantu abamu beeyagaliza bokka baagadde bo bafune ate abalala ne babeera nga babanyigiriza omwana wabanga ddaladala wa Muzaata lwaki temuteekawo empenda mwagenda oyita nga afuna obuyambi oba school fees w'abaana wano yagasseko n'agamba nti emmotoka ebadde etambuza mwana ng'emujja ku ssomero ng'omutwala wano ne wano ne wali kati naye omulaga nti n'omwagala kugitwala awo tubeera tetubategeera nonno ebintu nonno nze omusajja bw'abanga mu butuufu yaleka emmaali ye n'alaga nga eddaame erina kye lirambika kirungi nnyo kye mwakoze okuba nti nno eddaame lina eno muliteeka mu nkola ne musalawo ng'omugenzi we yalagira oba we yasaba oba we yakirambika mu ddaame lye kati nonno ye Sheikh Kibaate baamubuuzizza ku nsonga zino eno azoogerako ki yagazeko n'agamba nti y'obuyinza yabadde yabukwasizza Sheikh Musa Mviiri kosa ne Abdallah Bakasembe ebyo byakwasa obuyinza basalewo ku nsonga za ku lusumu byebyo bivaako sayidizi eyo mu kiraamo kya Muzaata kye yaleka emmaali basobodde okuba nga batandika okugigabanya nze sigaba mulisha.